gisimbibwa ne gikula ne gituuka ku level eyo. Singa omwala ogwo gwali munene, emiti egyo tegyakalikuze. Kyova olaba nti amazzi bwe gajja wano nga mangi, ng'ate ebigoma bino byazibikira ebyaliwo ebyosayidi ezo, amazzi gayita waggulu ne gajja. Era omwala guno okugazibwa gwasanga ng'abantu bwe bali balekawo kaala katono, naye olwokuba bali bagasindika amazzi ag'eri agabeera ngawo ne gagenda empolampola, kati gonna gavaayo olw'obungi bwago ne gagenda nga gagasiya omwala, gasemberera abantu. So teriyo muntu yeesenza ku mwala. Amateeka ga Uganda gali kiriya. Bwekiba nga kituufu nga omuntu yeesenza ku mwala, eyasula ku mulimu yavunaanyizibwa, tabeera muntu. Teriyo nsonga ekugambisa muntu nti aveewo nga tomusasudde ssente. Buno obunafu obuli mu gavumenti tetujja kubukkiriza. Amafuta bwegokya bomu Abakulu abagagga abazimbanga ku Nomi awo okudda eri yonna bayiwa ettaka okumala emyaka ng'esatu, amazzi gye gatuulanga. Kati amazzi gajja mu full swing ne gajja ne gakurosinga ne gadda mu bantu. Kati oli ayinza okulowooza nti abantu bali mu lutobazi, naye ng'amazzi ge galumba abantu olw'entegeka embi eyabali abakola eya kampuni. Obukaravati buli obwedda okuva mu 1960 bwe bukyakola awo. Kati nawano era bukyaliwo butono, bayongerako juzi wali ekigoma ekinene kimu, naye amazzi tebisobola kutwala amazzi gonna. Kati nolwekyo kitegeeza nti ffe ngaabatuuze ekintu ekyo kitukosa. Amazzi ne gajja era amaduuka ga wano gonna, ab'omuceere, ab'obuwunga, abasukaali, buli alina kyatunda, ab'amalwaliro, abalina eddagala, byonna byafudde. Ki kyemwagala? Kyetwagala, ffe twagala ekintu kimu, kuba wano olwedde wali gazetted okuva 2014. Bamala dde okutubala wano ne batugaana okuzimba amayumba gaffe, batugaana okugaddaabiriza, ne batugaana okutunda. Twafuna waliwo abagagga abaali bazze okutuwa sente tuveewo, ne batugamba temukkirizibwa kutunda. Nolwekyo ffe ekituluma kiri kimu: ettaka libumbulukuka embaale ku lusozi, baliyirira abantu abo ne babatwala gye babatwala. Naye bwe kituuka wano ewaffe embuya, bagamba muveewo, mukole ki, mugende. Ffe twagala gavumenti esasule sente zaffe eza Jinja Express Way, tuve wano, tetulina buzibu. Ekimala musiraamu. Amanya gaabwe, amanya gange mpitibwa Madina Nantambi, ndi mukyala Musoga nava Ebusoga. Naye twajja wano nga tulina enaku yaffe era nga twagala tubeerewo, naye tusaba gavumenti nga bwesazeewo nti tugwewo, etuyambe, etuliyirire, etufunire entambula, tulabe we tudda. Ffe tetujja gaana, batuwe akasente naffe twalongoosawo. Tebagenda kuba wagimiridde si bwe twasangawo. Nze yendowooza yange gyenkabirira gavumenti, batuwe kasente naffe tugende gye tugenda, tubeereko ni bwe tutandikira. Tuli batuuze ba wano, naye amazzi gano gatuyingirira okusinziira ku bayiwa ettaka wali ku Nomi. Amazzi gano gatuyingirira, tetuli mu ntobazi, wabula amazzi ge gatuyingirira. Kale gavumenti tugikabirira, oba yo eyagalawo etusasulire, naffe tetujja genda bugenzi bwetu nga tetulina we tutandikira. Eno Uganda yaffe. Osobola okwesenza otya mu mwala? Tosobola kwesenza mwala. Lindako maama. Nentema ekitoogo ekyo nenongoza netweyunga bangi, tubeera bangi, tubeera wano ku ttaka nga lya gavumenti, ng'ate twalongoosaawo. Gavumenti bweba eyagalawo, tetuganye. Tulaga nga tetulina ssente, tuli bubi, tuli bula nsonga. Muntu tasobola kulaga bubi bwali. Batuwe tetulaga, tusooke tusobole okuvaawo awo. Kuva mwala naye ogalaba, nawe ogalaba, tuli bubi banaye, mutusaasire. Tebamala batugoba bwetutyo. Mukadde wange muno embeera naye ali bakabira amazzi. Amanya nze Mukini Omondi Ibrahim, meeya wa katundu kano. Nga ensonga yange eri nti bagamba twesenza ku mwala, ekyo kikyamu. Muntu tayinza kwesenza ku mwala. Twazimbawo ne tulekawo omwala amazzi we ganaayita. Mwazimba wagula kwani? Oli wandagano? Twagula, wenna waguze oba olina gwoguzeeko. Twagula, endagaano tuzirina. Singa tetwagula, lwaki UNRA yatupima? Twagula awantu waffe. Bwe baba baagala KCC ejje epimeko weeyagala oyita, kuba KCC terina ttaka wano, ttaka lyaffe. Ejje epimeko weeyagala ekole omwala. Tetugaana nkulaakulana, naye esasule abo abagenda okukosebwa, eryoke eyite. Okuva wano paka Luzira wali abantu 20,000 bonna ng'obajjawo bujja bwotyo. Nabbanja yeetereze, adde mu nkola entuufu, asasule awafo bwayagala awawatini, bakole emirimu, Uganda etereere. Waliyo okuva wano mpaka Luzira waliyo zoni nga 6, bantu bangi okuva wano Kasokoso, Kito, wonawona okutuuka ku mazzi e Luzira waliyo zoni nga 6. Wali abantu bawera 2,000. Ate abantu 2,000 obagambe essaawa zino baddewa? Tutandika okubalirira abantu ne bagamba ebigambo bino: bwe tuba tukubaze, toyongera kuzimba, ate n'ekirala totunda, ate n'ekirala teweewola. Abantu bange nebasigala nga bali mu bbanga. Ekituuka 215 bagamba mu Julayi tugenda kusasula, ekituuka 216 tugenda kusasula. Paka leero abantu bange bano batuuseeko. Kati ekyewunyisa, waggulu wali nali nkyali wano, nkyali nze nange njogera nabo, naye ntuuse okoowa okubalimba, nange ndinga alimba kubagamba omwezi ogujja basasula, omwezi guli bagenda kubalaga sente, tebalaga. Nali ndi awo nga poliisi ejja ngekuba waggulu, abamu gye baali bagwa bugu ne batukuba, era nange nze bakuba esasi waggulu ne bagamba tukuba oyo ekyamaani ndoza bakwasa nsonyi. Ebe bakunze basanga omusajja anywa alya capati, anja n'ekyayi ku lubalaza lwe, bamuba sinaafiirawo. Eriwo abantu banize sente zaabwe, era batugamba nti omwaka guno bagenda kufuna sente, naye yemboozi eri ku kyalo, yemboozi eri eyo, abantu tebafunanga sente zaabwe. Kisaba bawa sente, tebalina buzibu, kuba abamutuwulireyo basengula bo bafuna sente, naye kati abange wano bagamba bagenda kumenya amenyi bagende, ate nga balina esubadde n'essuubi mu gavumenti bagenda kufuna sente zaabwe ezayinula. Nolwekyo ensonga eyimiriddewo, tukyabagumidde ku UNRA, naye UNRA yavaawo, kati eri works, so tukyamidde ku works. Banange, basasule abantu, gavumenti esasule abantu, abantu bafune sente bagende. Bweteganye kuvaawo, bajja kuvaawo bulungi nibasasula leero, omwezi gumu oba myezi ebiri baba bavaawo, bo tebalina taabu. Bagamba Abantu bemugamba tibesinza ku mwala, nkonyedde ekyaliwo, embeera eyaliwo, ffe tufunanga mirembe. Okumenya eri omwala gwali mutono, waliwo gap nga nene nnyo, meters nga 100 kutuuka eri gye baali, nekyakabali yalinga mita nga 100, naye kyakabali nasimba emiti egyo, era mujja kulambula emiti egyo mugirabe nga omwala gwagaziwa negutuuka awo nebaguzimbe. Tu abajja wano ne bagamba nti bagenda kukola sewage, batugamba nti tumala sewage eno, batusomesa, era abamu seegaana bafuna sente gawendi, abamu nebasenguka ne bagenda wa, abamu basigala, naye bafuna sente ensooke. Naye bagamba nti sewage ono tumala okusima pipe eyo ya Kampala yonna, bajja kutusima wansi mukoka kazambi n'amazzi amabi gayite mu mwalo ogwo mu myezi 6. Naye nebuli eno era nakyo kyali mu 2014, naye nesana tebasima, abantu tebetamwa, abantu tebaza, kubanga babagamba tumala okuteeka omwala wansi, tuzikako ettaka, mukomeewo tuzimbe obuyumba buli temporarily. Naye nesaawa eno tebakomanga kuzimba mwalo. Kyekireetedde omwala guno okubeera nti kikavalinga omwala guli ogwandibaddewo neguyola buli kintu kyonna, kasaasu naki ne kazambi ekiyita mu mwala guno oguli wano. Tebesenzangako ku mwala, wabula babwayo ka space nga wokinyonnyodde. Nti bawayo ka space, omwala ne gujja nga gugaziwa, nga gugaziwa. Batwogera nti abantu besinza ku mwala. Tegwali mwala nga guli awo, mwala kaali katono nga kava eyo, kava wala, kava Ntinda, nekakkirira paka Kyambogo, nekajja nekasala nekatuuka enewange, nekasala paka Butabika. Naye abantu balina fuuti nga 100 aside of the mwala, the trench, side ne side. Naye omwala